Okutwalira awamu obudde badde bwa musana ogwaka nga bwe gukubakubamu wadde nga butuukidde mu biseera eby'olweggulo ng'ebitundu ebimu bifunyeyoko ku nkuba ey'ebiwugiro omubadde n'okubwatuka okw'eggulu. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu UNMA, nze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa kiraga empewo ez'omukalwe ezikuŋŋunta okuva mu bukiikaddyo ku Ssemazinga Africa okudda mu ggwanga lyaffe nga kye kiviiriddeko omukuubo gw'enkuba okuba nti kati gusenvudde okweyongera mu bukiikakkono ne mu bugwanjuba obwa Ssemazinga Africa ng'era n'ebitundu ebimu ebiriranyeewo ng'eby'omu bukiikaddyo mu ggwanga lyaffe awamu n'obugwanjuba bifunyeyoko ku nkuba, so ng'ate n'empewo empeweevu zikuŋŋunta okuva ku nnyanja Nalubaale okudda ku lukalu nga kye kiviiriddeko ebitundu ebimu ebyebulungudde ennyanja Nalubaale nga obugwanjuba bw'ennyanja Nalubaale n'Embaale awamu n'e Kabaale okuba nti bifunyeyoko ku nkuba nga era n'awamu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. Enkya mu biseera eby'okumakya amasekkati tusuubira enkuba ey'ebiwugiro okwebulungulula ennyanja Nalubaale n'ebitundu ebimu eby'e Kampala awamu n'e Masaka, olwo ebitundu ebisigadde omuli Mubende, Nakasongola ne Luweero tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu, ate okweyongerayo mu buvanjuba era nayo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu bugwanjuba bw'eggwanga tusuubira enkuba ey'ebiwugiro e Masindi, ate olwo ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Bukiikakkono bw'eggwanga tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo mu masekkati tusuubira ekitundu eky'omu bukiikaddyo okuba nti kifunayo ku nkuba ey'ebiwugiro, ate okweyongerayo e Nakasongola tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Ebbugumu ly'empewo eryago tulisuubira okutuuka ku centigrades 29 mu kibuga kyattu Kampala. Ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 30, ate yo mu buvanjuba bw'eggwanga tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro ne temperature okutuuka ku centigrades 30, ate yo mu bugwanjuba tusuubirayo enkuba ey'ebiwugiro okuva e Masindi okutuuka e Kasese, olwo ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo eryagulu okutuuka ku centigrades 29 e Masindi, olwo ebitundu nga Kasese okutuuka Embaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 31, Kabaale yo tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 25, ate eyo mu bukiikakkono tusuubira enkuba ey'ebiwugiro mu bitundu ebisinga okuggyako Erira gye tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 31 Erira n'eggulu, olwo ebitundu ebisigaddeyo tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 30. Embeera y'obudde ey'ebunayira omuli London obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde ne temperature okutuuka ku centigrades 19, ate yo Cairo omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu oba obudde okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 44. Dubai obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 42, ate Nairobi omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 25. Weebale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate enkya akadde ke kamu. Weeraba.